Mwole kwa kufakwa Dr.Wilberforce Kisamba Mugerwa gatanso okusaasaana eggulo lya leero nga afudde mu ddwaliro ekkulu e Mulago gye yadduseddwa oluvannyuma lw'okufuna obuzibu mu kusa. Omu ku mikwano gy'omugenzi nga Fred Kijambu ku lukuma lwa simu atubuulidde engeri gy'afunyeemu amawulire gano. Kiŋŋambye n'ensooka mpakana ne ngezaako okkubira ku bantu be mmanyi abamuli kkoozi nga amasimu gagaggyeeko kati mbadde ndi wano muwala we owa muganda we. Wali wana ali maziga gamba nama uli mchalo gatu usira na agenda mchalo. Dr. Kisamba mwaka kwa 2012 ngatanda umuzi wa kubwa sentewe chitongole cha gavumenti chitekela tekele gwange cha National Planning Authority ya yugira kuna mkozu wa Bukedde family Godfrey Mubuke ni wawaya mkunteka teka ya gavumenti ya Vision 40 erubi ilu amu kujewa na Uganda mbwavu. Milioni ya 12 kisoboka kuwanga ya leta ni modori ya eka ye mwanyi, eka ye olusuku, eka ye achi bisoboka na ye abantu babiteeka mu nkola. Yasaba abantu okubeera n'obuvunaanyizibwa ku nzaala yaabwe nti kubanga kino tekyavuwaza bantu neeyano ng'aliko namugo yaweerako ekyokulabirako eyamuleetera abaana ye abalabirire nti kubanga baali bamulemye. Waliwo yavuga najje wange na n'omwana yamuvuze ku ggaali n'agamba nti nkuleetedde nze abaana bannemeredde musajja mulamu abaana bakoze eki? Abana bannemeredde bakulemeredde so what? Yavumirira omuze gw'okusabiriza gwe yayogerako ng'okususa embantu kyokka nga nagwe yaguteeka ku ky'abantu okuzaala mu nkola eyakaliggweramu eyo. Syndrome eyo ey'okusabiriza si nnungi. Tetugaana bantu kuzaala tetugaana naye muzaale n'obuki n'obuvunaanyizibwa. Dr. Kisamba yasemba okulabikako mu bantu wiiki ewedde ku University e Makere bwe yeetaba mu lukuŋŋaana lw'obutonde bw'ensimu yasabira gavumenti okwongera okussa ssente mu kunoonyereza n'ebirala ebigasizaamu eggwanga. Bino bye bitontono ebikwata ku mugenzi Dr. Kisamba Mugerwa. Yazaalibwa ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omusanvu mu mwaka gwa 1995 ku kyalo Kikoona esangibwa mu ssaza lye Bamunaanika mu disitulikiti y'e Luweero. Okusoma yakutandikira mu Muyembe Nursery School e Bamunaanika nga pulayimale yagisomera ku Wampewo Primary School, sekendule yagisomera ku Bishop SSM Mukono gye yamalira siniya ey'okuna. Siniya ey'okutaano n'ey'omukaaga yagisomera ku Kololo High School mu Kampala gye yafunira diploma ku Haya. Mu mwaka gwa 1998 Kisamba yagenda Makerere College kati yafuuka Makerere University gye yakukukira mu byobulimi. Eno gye yakukukira mu byobulimi nga yafunirayo diguli esooka ey'okubiina ey'okusatu emanyiddwa nga PhD. Mu mwaka gwa 1998 Dr. Kisamba yavuganya ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti ku kkaadi ya DP okukiikira Baluwere ey'obukiikaddyo bw'obuvanjuba mu kalulu akaali akakasa mmeeme nga bamukubiramu n'ensasi mu mukono kyokkera n'avaayo nga awangudde. Nga gavumenti ye NRM emaze okutwala obuyinza mu mwaka gwa 1986 Dr. Kisamba yalondebwa nga ssente wa disitulikiti y'e Luweero yasooka okutuusa mu mwaka gwa 1991. Mu mwaka gwa 1991 Dr. Kisamba yalondebwa okukiikira essaza lye Bamunaanika mu Paalamenti. Azaaweereza mu bifo eby'enjawulo eby'enkizo mu gavumenti nga yaweerezaako nga minisita atalina mulimu gwa nkalakkalira mu ofiisi ya ssaba minisita. Yaweerezaako nga minisita omubeezi w'ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga. Yaweerezaako nga minisita ebyobulimi, obulunzi n'obuvubi kyokka nga yalekulira ofiisi seno mwaka gwa 2004 nannyuka ebyobufuzi oluvannyuma lw'okufuna omulimu omulala ebweru w'eggwanga. Yaweerezaako nga ssente w'ekitongole ekiteekerateekera eggwanga ekya National Planning Authority. Waafiiridde nga ye ssente wa Microfinance Support Center era nga ye Chancellor University y'Obukristaayo endeje mu disitulikiti y'e Luweero.